Ncha ya lero enakuzo mwezi zo ziri 10 tuli mu mwezi gwa musanvu omwaka 2024 nkwaniriza ku BBS Terefayina yafe eyobakabaka bwa Buganda binje bigenda maso mu gwanga nekiriza ngutwaleke bwero gwanga kubanga unako lwegulo banafa banato batandisa olukungana lwabwe eri mu gwanga erya America mu Washington eranga Biden agena maso nokubaniriza ebimu kubibadde bigenda okutululirwa kwabaddeko nnyo ensonga za Ukraine ate n'olutalo oluli mutundu biri ebye Gaza nenge ensonga ya Ukraine nnyo yabadde ku mwanjo era unakoro neruwa Biden omwaganya okuddamu okolesa ekitone ekyokuwa kasaba ntunti alabika akyali mu kumbavu era abasingo bungi bagambye nti yakozesezza nnyo okwogera kuno okwongera okulaga nti oboli awo Biden akyali na amaanyi babadde bamugamba nti oluwa myaka 8 mugumu era amaanyi gakuwedde ate oluvannyuma lwokuba nti nakuzumeza ali 29 debate ey'omwezi ogwedde yagenda maaso n'emulema musajja mukulu Trump n'amuyitako era nga atambuza bigere kakati bwe yabadde ali mu NATO yavuddeyo n'ayogera ebigambo abantu bagambye nti yabadde atesekeddwa bulungi era oboolyawo yayongedde okusaaka kamwenyomwenyo kuba ntabamu abali ku ddaluli olw'aba Democrats abadde bagamba nti musajja mukulu vaayo tufune omuntu omulage na maso n'okuba nti atukulembera yagenze n'annyonnyola n'ategeeza nti bekyefutefu okwongera ensimbi mu kulaba nti balwanyisa ate omulabe Russia mu nteekateeka ye yagenze maso n'okuba nti akinnyonnyola era ne yeewaana n'agamba mu bukulembeze bwange nga nategenda maaso atongedde mawanga abiri ayogedde ku gwanga erya Ireland ne gwanga ekugwanika Finland ne gwanga erya Sweden nagambe kino kikulu kubanga tongedde okunyweza ne tugenda kwengera ensimbi okuziteeka ate mu nteekateeka eno era abantu bangi ne bagamba ku muntu guno yayogedde nga ali waggulu kyandibanga oboolyawo kiyinza okubanga kiyinza okumwongeramu amaanyi oboolyawo n'embavu n'abadde bagenda maaso n'okumutunuliranga kati kimbu yege naddala mu nteekateeka ezakaluwa kagenda okuddako balabika batandisa okusirika mpola mpola nti yetaka kuteka teka butesesi oluvannyuma asoge na maso n'okuba nti abake ensonga zayogera bwe yabadde nga namukwandala nato ngayogerako mu gwanga erya America wanwafe mu gwanga bingi ebigenda maso ebitambula naye twagadde tunulire ebigenda maso mu gwanga byonna.